nze nkuka Kyagulanyi simwagala ogenda kunkola ki tewali kati goba onvuma nze omwavu tanvuma Zubeda omwavu tanvuma omuntu atayawaza milioni 5 ku account talina kivumo kyayinza kunvuma ne kinnuma kuba agenda kukola ki abange olwaleero nno annaye naye nga real time with me Mishami Manja gemanya gange neddira mutima era njagala okubajjukiza nti Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yeddira mutima era ffe tulina ddamula bannange kikole ki yeffe tulina ddamula nkutumiddeko nnyo Katikkiro wa Buganda njagala okubajjukiza nti JB Suits and Lounge Budamwaya beba sponsoring a program eno wamu ne eco photography and videography saako Mimi's Beauty Fame wali ku Sapolo Road oba ku mafuta ga oil kombukawo kalina bbiri awo eyokusatu webali bakwambaza bulungi nyengo okuva ku ngatto mpaka ku mutwe waggulu omukyala ate batandise n'okwambaza abagole jangu tukwambaze onekane ate nga ku bbeeyi ya wansi ddala ndina omwami omukulu Mr. Toby Volongoto bwe yeeyitaako social media handles ze naye ng'amanya amatuufu ye gwani nze Innocent Toby Dr. Tiamale omugo gwa Musa n'omuti gwa White Stomach Premium White Detergent ndi muzukulu wa Benz Maybach ndi muzukulu wa Benz Brabus ndi muzukulu wa Benz Formatic Mercedes Actros Galamide Xperia Motors ndi muzukulu wa Benz 450 compressor C170 C180 ndi muzukulu wa Benz Tronic 700 walone 450 walone 500 S class walone C300 walone Sprinter negiwa gone 63 cross country ne 350 ml so ndi mu status yaki ya Benz weddira ki bwavu kubanze nkima nayagala gikwatako nenjagula kati nze ne muntu agati yeddira embogo nga bwegisembere kutomera neddira bwavu sagala bwavu kubanga Elon Musk ne Ronaldo ne Messi tebeddira musu tebeddira mbizi tebenade omanye ebyavuwaza Uganda you know nze mbagamba ne bankyawa abagamba mama wange nakijoba yakula ngamba nanga mwana wange nze nakijoba neddira lugave nsibuka buwaate nagamba naye omuganda agenda kwavuwala wansi w'enjuba kubanga for real Katonda yamuwa Katonda bw'aba atonze abantu munaata bakumanya kwe kumuna mukisa gwe gumu Katonda ayimusa abaganda mukumanya n'embirala naye ate lwaki olowooza abaana be twasomanga nabo abalungi obulamu bubalemu nti obulungi obuyimusa ne bufuuka Katonda wo kati Katonda ali omu kati Katonda owaddala alwana ne Katonda kuba ye tebamugattika kati n'akuba obulungi bwo n'ogwirako bwe gaba magezi n'olowooza nti amazima bw'otabaawo tewali kitasobola kutambula ekyo Katonda kyakuba gwe kyoyita ekyakabi so amagezi abaganda Katonda ge yabawa n'obusobozi byabawa okuba nti be ba first born mu Uganda baatandika okulaba nti bakitalo oli alowooza otambula nga yeddira enkebuka kyabbeeyi era bw'ayita ali ku kibumbe ky'enjaza bw'ayita ku kibumbe ky'enzaza wali n'alaba nga kyabbeeyi si kibi naye toyi balansinga tolowooza nti abalala basiru kuba Katonda ayimusa omwavu Samwiri ekisooka essuula ey'okubiri ayimusa omwavu n'amugya mu nfuufu n'amukuyisaako weewuunye Abanyarwanda n'Abanyankola abaapakasanga ewaffe baatufuze batya emyaka 4 nga tuli awo tubatunuulidde tuwoza nze Ssenyomo neddya gundi jjajjaawe bagondi jjajjaawe yakola ki ku nsi ye nannyini maniyu gereza famire osaawa waliwo bano bamayanja famire bali basoma bapalaso baani abo mba bakanyiza ddala mayanja akoze eki yakuzaala gwe azimbye eddwaliro oba alinga mulwana nti yalekawo famire ya Jessa totubuulira bwaba talina kye yaleka mu bulamu bw'ensi eno ssente kyekikulu ebirala byonna tubizza wali because money answers all abantu bangi kyova olaba nti naddala ng'abasumba babalokole nze bensinga okumanya balekawo abakyala baabwe kuba bawasiza mu bwavu kasita baatuuke wali akasente lwana nnyo n'obwavu wansi w'enjuba abantu ekitabaagaza Museveni ensonga eri emu gavumenti tagiryamu bw'afuna wajje 10 owiiki nga lya Museveni oyo awagira enaalemu
kati ekitaba wagiza gavumenti erikolwa bwavu waliwo omugagga atawagira gavumenti anti abakuuma bintu anti kati ate gavumenti Museveni tewali amwagala naye tatwagala naye tumwetaaga naye atwetaaga bwe bagaya Museveni ngenda mumunaaza bwakuuza birthday mpita wadde ndi NRM siri wa famire ye naye abagagga balina ebibagatta hamu lwayawukana ne gavumenti emukuba tewali mugagga atakolagana na gavumenti abaavu be balowooza nti balwanyisa gavumenti twakumanya nze nno natandika okumanya ng'okolanga Dr. T okolanga Dr. T ng'oyogeranga taamala emirundi kyava kuki omwegombanga omuntu oba ebintu ebyali bya Radio Simba and really I stand here to laud Radio Simba for discovering talents Radio Simba taamala era yali akola ku Simba bayina program taamala abantu okumumanya abona ebimeeza byonna byolaba ng'ogyeko Mambo Bado abalaba Nambozi Bado yatulanga enankulabire ali ku gundi masengero omwo nga tennaggwa Mambo Bado Simba abanga ne Simba wakati awo baga Simba gane bannabawo abo nabasegirinya bona basooka kuba masimu ku radio kati taamala yakolanga ku lw'omukaaga awo kati batabuka ne Peter Kibazo n'alyoka agenda ku TV endala ne radio endala naye yabanga ku Simba kwokka twamumanyira so bwe najja twatukola kalanka hot 100 nanga naye engeri gy'okozeemu baali bakola akalango k'abantu ababba ebintu by'abamulekwa nga baagala chairman ayogera oluzungu olutali olw'e Masaka nenzija nendwogera nga wetaamala ntandika okukola ono nentandikira awo so Radio Simba abaamoti bonna abakerekere many people Radio Simba beevumbudde bazonto era njagala okubunyiza abaana ba Nuupu oluyimba lwatuliyambala engule nze naluyimbanga ku BBS ku Foolish Class nga lwafulumadda obanga 2017 bwe twabanga tutandika programu eyo like this Foolish Class abuya like this olutalo nga luwedde tuliyambala engule kubanga ati oyo wa Simba okufuddira ennyimba z'eddiini okuzicakaliramu 2019 oba 20 nindabanga Kyagulanyi alukubyemu ki oluyimba olwadda so era kati bano abakaanira ennyimba bugundi yabba oluyimba lwabataganira bwere sikaayana ate okukaayana ki tobba mutwe oluyimba lwaba Protestant kuba Simba yaleta ati oyo w'okuddira obudde buziibye enjuba egenze tugende wamba baziitere biba bireeta ebyo ebyokuyimba yimba ennyimba bwezityo so nange sinzaga nti ati yali wange naye ebyo ebigambo ze go wabiyimbanga ku Foolish Class naye n'okigamba wa Nuupu manya abaana ba Nuupu bayiga ekigambo eki koma nnyoko yalowooza buli kimu kisolovinze buli kimu kumbe nze omwavu tanvuma awo tamala emirundi nakunoonya akozalinga stanti oba yajja ku Simba yajjanga munyiivu ennyondo yali n'emmundu Simba yali n'emmundu tamala emirundi musajja waabwe naye amanyi tukola ku makya lwaki yajja kawungeezi kuba Simba agimanyi in fact n'engalo ze zaali zikyalimu era yajja n'ateekamu ebigalo n'ayitawo naye yajja kawungeezi toyinza kunoonya muntu gw'omanyi nti akola ku makya but is a good man sajja w'amaanyi mu ggwanga byowakolanga bye byamunyizanga kuba temwalinga waliwo sikiiti twali tulina bye twakola Simba ban'obuntuntu bungi tulina akantu ke twakola ne kagenda vayiro gaali kakulayira ekamuleeta mbu yalayizza abantu abalayizza oluzungu olubi Simba naye kazannya eno Radio Simba ekuyiza ebisanyusa saawa ku saawa kati opeto yasooka tuli wano abatuunyiriza tamale muyindi alamaza ali mukulayiza abantu kati bano abaali baloza afiima simanya Solomon afiima kati tufuna amaloboozi ago tugattamu eri opeto n'eryange yattabuka gwe buli wamuwogezanga bwoti nga tomutyako ba musajja simu wange ate kati oba omutyako ki nze siwemula siri mwononefu I'm a fine man, romantic man. You know me, ate wakikyo tamanyiko zibere era kyo tamanyiko abantu lwaki balowooza nti buli kimu nti oli musajja acriticizing ennyo si criticizing ambeera ku side bw'omu ninga Alex Mukulu era na Alex Mukulu be basetinga Simba era ekyamujja ku Simba yagamba yagisetingira bekololo naye lumombo ekyebandu yakuba omukubi wa chapati
N'agamba eno radio yawaba n'ava ku radio Simba era sipa esinga zonna ku Simba ezenkadde eno radio Simba akabiddenja ewulirizibwa bya Alex Mukulu. He's a very fine man era ati wa Simba asinga abajjajja Semanda bonna yabasomesa so tumubala nti omu ku bajjajja ffe bala bakitaffe. Alex Mukulu nze sifayo bw'olowooza nze nkuba Kyagulanyi simwagala ogenda kunkola ki? Tewali. Kati goba onvuma nze omwavu tanvuma. Zubeda omwavu tanvuma. Omuntu atayawaza milioni 5 ku akawunti talina kivumo kyayinza kunvuma ne kinnuma kuba agenda kukola ki? Abantu batuwalana banda bange omwana omuto yali ebyabwe. Nkoze ku Simba nga ndi mwana muto, nkoze ku Soloti, nkoze ku Bukedde, nkoze ku BBS, nvuga Benzi, nkola ne Museveni, nkola ne Hamu, nkola ne Kada. Bibaluma for real. Kati ebyo abitransform n'abifunamu ebivumo ennaku n'emukwata. Abavumisa nnaku olowooza abantu bagenda ku abantu bagenda ku Kyagulanyi lwakuba bamwagala. Enkuba bw'etonnya abantu bafuna we beggama. Kati abanaku bonna baddukira ku opposition. Jaya abantu ba opposition 10 bateekaawo. Abagamba nti baagira Kyagulanyi ba Bobi Wine. Esooka tebalina mugongo. Abaali ku Besigye baali ku Seya, abaali ku Seya baali ku Lukwago, kati bali ku Bobi Wine. Toyina nakyo bagamba. Kati sigoberera abantu bwe batu wadde mbassaamu ekitiibwa kubanga era balabi bange. Kubaira omuntu okunvuma amala kulaba video yange. Kati ye mulabi wange asooka. Era musiru munnaako oba banvuma obusiru ate bw'abalaba video y'omusiru yaba muki. Kati twatugudde eddulo nze omwavu tanvuma mpaka lwe ndaba mu comment Hamu Kigundu nga nti olinga akabina k'embuzi ndiva ku social media nga Hamu anvumye oba wava munno oba aga oba nendaba bitatuule olinga akabizi naye gwe akuba chapati ojja onvume. Ulira nze nakoowa obwavu era mbagamba abavubuka buli kaseera asikyawa bwavu njagala ave waali kubanga obwavu kiba kyambalo. It's a garment. When you read the Bible, there is a priestly garment kabona kyayambala and a kingly garment. Ekyambalo kyekitiibwa kyo Samona n'agamba nti edabikayo olabira ku kinti omuntu musirikale era bw'ayingira wano singa abasirikale bajja ne bayimiraawo babiri tutandika olaba oli ng'aggyeko kamera abuuze nti banne kubanga ekyamba singa tebakiriimu tetwandibatidde kireeze ekyambalo kitiibwa olabira ku kinti omuntu mulalu ne ayambadde atya kubanga singa aba mulalu ng'ayambadde ng'omukwano gwange oyo tuyinza okulwawo kumanya nti muki tuyinza ogaba atamidde naye omulalu tumulabira ku ngoye eziyulise. Obwavu kyambalo kyetukolerera okweyambula kuba kiba kungulu nga tukiraba ne munda yaffe mu ndowooza ne mu so omuntu ogamba nti mu Uganda temuli mirimu nga ndaba abavubuka abatusokolera emmotoka ne boonoona emirimu gyabwe ng'otuuka mu restaurant n'osaba emmere bwate eddakiika 3 ng'obuwala bwetala ne boonoona emirimu ne buddukira ebweru ate bugenda buga Uganda mbi Museveni mutemu ate butuuse nti Museveni tuyambe ate omutemu abayambe omusi w'abantu. Twakwagala nnyo mu bizonto era nga bw'obeera mu bwoti gwe waliidinganga nga tuwulira essanyu nga mwoli nnyo Mukama n'aleeta ng'abantu bonna basobola okwawukana tuba tuli awo out of the blue ne Jjajja Zonto ne Kayanga Zonto ne bagenda abantu bano Jjajja Zonto ne Yanga Zonto wagezaako okubaleeta kuba bagenda bava ku ssimu tosobola kutuka bwe twali twawukana twatuula ffenna tovanga awantu nga tosiibudde gwe wasiibula twatuula ne twogera ne tukkaanya era bwe twasobagana nabo naddayo ne mbeetondera kubanga obuyinza kye bayita authority lwaki nze ndifendinga Museveni ne balowooza nti ndi musiru oyo omusajja alina ekyambalo ky'obuyinza obuyinza Katonda yabugaba tovumanga mukulu wo kubanga akusinga ekyambalo ky'obuyinza kati buliwo if you violate authority olwo kye bayita transferring rights singa oba n'ekyapa nga kiri mu mannya g'amayanja nga kirina okudda mu mannya ga Lukisi waliwo ebikolebwa bingi just no bina biwandiiko na sitampu naye obuyinza bulimu ebyo kakati bano baakutuka bukutusi mu ngeri ya kulya lukwe tebasobola kuyimirira
ne begaba makanisa tosobola baga omutima gwabwe muzito nnyo kuba balimu n'ebyakalogo kalenzi bwebityo ate kati ffe si mutima gwaffe so baagala okusekeetera bakuba ono tosobola bwabanga nze nali mmanyi kyendi mu bizonto ne Julius yali amanyi kyali mu bizonto naye ffenna twayimirangawo ku creativity we wadde twatuulanga netugira naye muwandiisi kati gwe omuyite babe gw'omuliivule toliivulanga muntu va awantu ng'osiibudde yakuweerera ne bwaba mubi mugambe nti ŋŋenda agambe nti kale tambula okole ki singa Museveni afuluma eggwanga lino ng'ayogedde ekigambo kirutambulirako emyaka emirala 4 kuba alina obuyinza abanga maama ne taata abo obuyinza ekigambo kyabwe kyonna ne Katonda akalubiriza okisiimulawo wadde ye Katonda wakolerako ku social media banga awo tono nnyo omukulu nga yawukanye n'omukyala nakulaba ng'ovaayo nojja n'owandiika ebintu ebisinga otera okukola lives zo ku page yo omukulu teyali mukama wo yali mukama wange wakolerayo mu biseera bya Teddy Bugingo oba mu biseera bya Makula bonna baaliyo kyekikuleetera waliwo akasolo ke bayita enkerebwe enkerebwe enkulu esimanga eggalira bwabeeranga mukono eyo nabeerako emukono naye enkerebwe waffe teziri e Masaka naye ne muno mweziri kayinza okuyingira mu ffene omwo ne kamulya kati mubulaba agwamu bwati kumbe munda kamukokota dda so naliyo ku mulembe ogwabombi kati simanyi oba enkerebwe yali yayingira dda epaapaali leeririra munda kyekikuleetera okuwandiika ku mukulu nga omunenya wano we yavumira omukyala oba kakati kuba gw'osabira wa Pastor Sarah siina buyinza buvuma bwogera ku musumba naye ate tulina provisions mu Bayibuli ezituwa obuyinza siina buyinza bubikkula nsonyi za muganda wange eza mama wange eza tata wange n'abalala naye ate mama wange bwagwa ku accident nga nze ndiwo nzekka osobola muyamba ekyokubiri tukkirizibwa okulaba obutatunulira nsonyi za mukulu naye ne tujja ekyennyuma nti Nuuwa oba gwe muyita Nuuhu bwe yanywa omwenge ne yeebaka omwana eyasooka yaga badde taata ali bwereere oyo yamukolimira bano ababiri bajja kyennyumanyuma ne bakola ki ne bamubikka n'abawa omukisa kyokka nga yali akoze ensobi so omukulu bw'akola ensobi waliwo emitendera omuyitibwa kati abalala bwe basirika Katonda abaye tajja kuvunaana nti ani avunaanye kyakoze ono kati aba awadde okutatya obuyinza okujja ekyennyumanyuma mbikke ku nsonyi abalala baleme kukikola kubanga omukulu bw'akola ekintu waliwo abagenda okugoba abakazi bangi so saayina buyinza mu Bayibuli oba waliwo abalina okumugambako naye bwe baabulawo n'empeebwa obuyinza okujja ekyennyumanyuma kyobola siina ngeri yonna gye namutyoboola gye namugambamu teyakubirako kasimu kugamba nti okoze otya ate tasobola kubanga era mu baana be yali akuzizza bye Bugingo amazima gali bwe gati Pastor Bugingo yannyamba yanjagala nnyo nsobola okyogera nti ayinza okuba takozesanga omukozi musajja yalagadde nga nze ku ssente ze yanteekamu n'omukwano gwe yandaga yanzijanjaba yansasula Pastor Bugingo omanyi omuntu aganja mu ofiisi ono ne ssente buli lunaku nga lwatakulabye anyiiga kati waliwo nagamba nga naye sijjagenda wa Pastor leero ndabye nga yito ssente ayiseewo n'abikkula kwata buli lunaku ng'ate omusaala nfuna obulango nze mbuvunaanyizibwako alawense mufuna naye ng'alina ne zampa n'endwala n'antwala nga munoonye eddwaliro eriggule so omusajja wa kisa bw'ati oyo omusaala kukyasinga ku basumba abalala tali disappointed naawe omuntu gwe yayagala bw'atyo kimuluma nakati omwana gwe nayagala bw'atyo naye era amazima gasigala mazima ate saamu walampa kyova era nnenya abavubuka ng'abanuupu towalampa Museveni naye oba mukayuuka ako togamba nga nti Museveni musiru namuŋŋoono oba ekinyonyi oba emmese ejja mutwalira obuyinza bukunyigirize ati gravity obuyinza bugenda kunyigiriza gravity obutuula kamiliyoni buyinza okuba bwa ddogo oba bwa Katonda naye eba authority kamiliyoni gy'ayina ne Bobi Wine ne Bebe Cool ku music wa Uganda n'ebisumuluzo bye bayina mu ngalo zaabwe toyinza vibe walamba bibanga transformer ogikwatirako bwoti kati gravity among men yakwata ku transformer okuli amasannyalaze amangi gajja munyiga mpola tomanya bwalibula okyasobola okudda ku social media oyinza okugenda ku bayitayo batya
wano basabira house of prayer no saba I can because kanisa wadde ne kanisa yange nayo kanisa tuli mubiri gwa Kristo tuyinza okuba mu obutakkanyo obutontono but it's a church era pastor Bujingo Musumba gwensaamu ekitiibwa ne kanisa yenjisaamu ekitiibwa kubanga buweereza oba pastor Sala buweereza bayitawo lwaki abantu baga nti wano wabeerawo ekkanisa ne wali ekkanisa ekisooka amadiini bwe gaagwo nti kibi okuzimba ennyumba z'ensiisira mu layini eno bwekwata omuliro gwokya paka kwesemba naye amakanisa ekigaseetinza nga mangi Katonda si musiru misa esomebwa mu nsi yonna ey'Abakatuliki ebeemu tegeeza Obukatuliki bwe bugwa lumu naye buli kanisa erina obuyite obutuula ku Pastor Kayanja si bwe butuula ku Pastor Tom si bwe butuula ku Musumba Sala akusinisa ebinnyo ng'ate wazze mu kanisa n'agamba tuula gwe owulirize enjiri tomumanyira si buwandeese tonsinikira mannyo yimirira wali osumagira oli musiru oye Musumba ate ojja kisanga ku Pastor Kayanja oba Pastor Tom ekisa ekiri ku Pastor Bujingo si ekiri ku Pastor Namutebi so buli muntu aweereza mu kisa Katonda kyamuwadde ekyawukana ku madiini wava otya ku BBS twali tukumanyidde mu Buganda Museveni yanzijjako Museveni yakujjayo Museveni yampeerera okuva primary paka university bangi be yaweerera n'abali mu Nuupu ba Lubongoya bamuweerera Nelukwago yasomera ku state center ate kamba buli ekintu kimu abulako ennyindo bagendako ebweru naye bate mu regimu ndala abantu abasinga ku kibuga bannanfuusi bafere ku kibuga kuno abantu bafere Kyagulanyi yennyini yabagamba ndi Kampala si kibuga ky'abafala bw'obafala obeera yala ngena akajja mu kibuga Kampala State House buli mubaka wa Parliament ye musasulira accommodation n'abaana be ne medical kiri ku record njagala oli awaniko omukono ave si government State House kyokka ate abo bennyini bagenda mu Parliament ne bagamba budget ya Museveni nene ne babawaayo ne basirika kati nze buli mubaka wa list ya Kayihura yafuluma wano nga n'ababadde bamuwakanya bamuwanga kivumbi bonna kwe bali babadde banywa amafuta ge ababadde bakuba Kayihura nga banywa amafuta ga era Kayihura bagenda omugobanga biru ekyasinze obunene ya amafuta bagenda ofulumya list nga babaka opposition ebasingako abantu bwe twasoma na ku State House bangi abamu bakola emirimu gyabwe oyo yakuna mane twasoma naye abaana bangi bw'oba bali munaku n'oteega muzeeyi emmotoka neeyimirira ng'osabye Katonda lwaki ate okweka ng'ofunye akasente kuba nze abo bonna bonna ba Lubongoya tewali ansinga ate nze ababuulira amazima nze nkubuulira amazima Museveni yampeerera Museveni yakuweerera ekikukubisa abannuupu bano abantu ba opposition bonna akuba nti Museveni yakuweerera oba gwe lubeerera osigala ku mazima saagala muntu ayagala kwavuwaza muntu ng'amulimbi abasajja abo opposition balina vanira tebamuyigiriza kulima baana tebamuyigiriza baana kumulima balina vanira Babi alina omukutu gwa Amazon kwatunda obutabo Amazon bika abimanyi okwandiika ebintu eringa nga bw'ogula amasanga bw'ogenda mu library nga YouTube naye ogendayo Amazon noga njagala kusoma katabo amaloboozi mu kisenge n'osasula dollars n'okadawunloadinga page zogeze ki abirina nga tabigamba nga baana bannuupu bayina embizi bayina embuzi balimi balunzi bayina amafaamu naye bagamba gavumenti nki faamu ziriwa ate banaazikubuulira Lutamaguzi bw'abajja ku BBS ajira ku boda nga apakinze emmotoka ey'ebbeeyi wali wansi salinza obunafuusi si bwagala kubanze bwe nkubulira amazima buli government Bobi Wine bw'ali obuyinza God forbid asooka kunoonya Dr. T tayinza kunoonya Eddi Mutwe kati amwakaze eki anti alina omukuuma atya omuntu afuuka president ng'aleeteeza embwa zimukuume anti bamubeereddewo naawe leka Oloza olabiranga Museveni fede mu ttale yabawo ebifo mu lwaki bino byoyogera ku online n'okuba nnyo Bobi Wine nkulaba buli kyapostinga kati yagenze n'agenda e Dubai naye buli ssaawa obeera omupostinga ng'omukuba ng'omukola lwaki togenda emagere n'omugamba mukulu tulina kukola bwe tuti ne bwe tuti anti byapostinze siri Muganda byapostinze sibirabye ku magere mbirabye ku Facebook
muganda oli muki musajja bunyankole nze tukayire Lugaba Museveni muhozi nze nkyuka ono Paulo Muwanga yagamba ku mulembe gw'Obote nti yejjusa nnyina okumuzaala mu Baganda ewali omugaati w'enzira Abaganda mulinako kaki wano mwasona 2,200 ne muzirangira Katikkiro yakwata milioni 10 n'agenda e Canada yavaayo ne milioni 4 nga n'ez'amafuta tezavuddemu ne musonda 4,400 1,500 2,200 omusajja atubba kati mumuli bakopi kati wabuvaamu Buganda dda siri Muganda sina kyembuganyirwa osobola okyogera e Bulange nti nze siri Muganda nfunayo kaki abaana badimandinze wano ne badimandinga kabaka agenda ajjanjabwa Kyagulanyi nga nkulaba ng'era obayisizaamu eggaali Kyagulanyi yasindika abantu okuvuma abantu ne kabaka Kyagulanyi musajja Muganda balina ettaka lyabwe lye bakaanira eyo Kyagulanyi yasindika okuba institution zonna abeere wansi politics ne ku mulembe gwo Museveni bennyini bakyogera bayambalanga uniform z'Obote ne batta abantu bagambe nti Obote yakola ki yabatta Kyagulanyi omuze gw'okuwemula abantu ku social media n'okuvuma yagutandika ku by'ettaka lye 2018 kati wadde waliwo abaagattako bangi naye ayinawo akabinja Ashibag akubuulira kuba yali kyaliiwe era bonna babibalanga aba Ashibag yalya naye erabira omukulu kuba tebalina abayimbi tebalina ssente abayimbi batambulirako ebbanga n'oyongera okusiraana naye omukolasyo ne ze bamufuuye no gy'ozironda azikujjamu mu nsawo n'olukumi olukadde n'alukujjako kati bwe neewunya Kyagulanyi yagenze okuyamba abaana oyo nga abayamba atya Kyagulanyi eyina alina ekisiraani wano bamuwangula ekyo kyekisiraani ekisooka n'agenda ewodinga ne bamuwangula yagenze okuyamba abaasiraana n'asiraanirayo naye ekyokubiri yabafiirizza amawanga g'abazungu tegaagala galabisa kuba eyo story kati yafuuse international bagenda tandika okulistika nga bagenda wa sebbanga oli munaku oli musirwa taasoma yadde obadde oleeta obusimbo n'obutunda ate obadde oyitaayitawo nga bakuleka handiragegi ate bakulaba oyambadde obukofiira bwa Nuupu kati banakuddamu business tefudde tubadde tulina gwe tukola nekubukedde lukungu Nuupu ng'akola bulungi pulogulaamu yadda mu kuwaana Kyagulanyi baagobye Kyagulanyi n'amuwa omulimu dikanyo kati kino nkubula Kyagulanyi n'alya ngula data wali wakuba data wange yaweddeko n'enkyusa profile picture n'ogiteekako ki Nduupu nze ali mu buyinza gwe ngenda nze siri musiru ali mu buyinza gwe ngenda naye Nuupu n'erya kati n'oyogera ku Kyagu era live zikyukirawo oba anywa enjaga tombuule taginywangako omuganda omutuufu yeggwe nze nkubuulira Kene Lukyamuzi yafuna ki mu kuba gavumenti tewali nze mwegomba Kene Lukyamuzi mwegomba gavumenti eriko yeba gavumenti eriko gyengoberera kuba gavumenti etta ew'obulamu yeba mu control Museveni alina obuyinza okulagira ne bakuba amasasi abasajja ne batambuza nabigere okuddayo gye baavudde nga buli bamukubye nga teri abakwatako ate olina obuyinza ogw'okusembera omuntu alina omuliro omanyi kyo wano waliwo safe house nga emiggo ginyooka wansi eyo ku National Theatre okimanyi gavumenti ogitegeera birobe n'ebizimbe obiraba birina tunnels wansi ezibigatta byonna kino eri UBC ekyo palamenti eri Serena eri KCCA byonna kyebadde okimanyi wali tewaliwo ttanawo kugundi awo nawe ku nkulu ngaawo mulimu emikutu n'ekigatta waliwo kugundi ya DFC eyo gavumenti gw'otambula ggulu nga bali wali wansi bali mu kupulaningira mipango Commander in Chief ye Museveni ne bwafukaawo tannafukawo yalina obuyinza kati Queen ebikolobero byakola ensaani gwala byamuvuma ng'afudde omanyi Queen ebikolobero byakoze ensi omanyi Queen entalo ze baleeta mu mawanga omanyi Jamaica emisango gye badde ina ne Bungereza kuba Bungereza yabasuula kazinga baali basibe ne basuula eyo emisango bawera ennemba Queen yabbanga Diamond mu mawanga ge ne artifacts ebintu byonna ani gwala byamuvuma kuba muntu aba wa buyinza muleke bwafa era buli omuyaga Queen baleeta kama yamuwa obuyinza naye kati wano omuntu bwafa nga Bakyagulanyi bavaayo nga basanyuka ebyo si byagala ekyokubiri njagala okutegeeza bannayuganda ne Kyagulanyi anywa enjaga akyaginywa nkulaga ekifaananyi wano njagala Zubeda nedda ogenda kuddamu okiraba oyogeza amazima ne Museveni aginywa gamba nti nze Zubeda
Anti njagalo anti oli w'amaanyi nnyo. Wamulabanga akuma. Wamulabanga akuma kalimingo bya amazima ekifaananyi kyaddi. Bw'abanga yagivaako ekiraga ki? Olaba Kyagulanyi bw'ati bw'atuna yetunula. Kati kankulage ekirala ate. Ngaawo si bw'atunula. Ngaawo si bw'atunula. No, kati olaba oli yabadde serious wano yabadde ne bakyali. Ng'oli musiraamu omukyala asaala ajja kugenda mu jjana akkiriza mu Katonda. Kyagulanyi tanywa njaga. Yaginywanga. Takyaginywa. Tumuwunyeko. Yero muwunyeko. Mundeetere wano muwunyako ng'agiwunya. Simanyi na bw'ayita ku mbwa zaako kisaawe. Kati era n'abazungu mbeewuunya okulanga bamukkiririzaamu by'ayogera. Oyo aba yakedde okukuma omuti. Nze Kyagulanyi talina kyaŋŋamba. Politics w'okuvuma n'okuyingira abantu Kyagulanyi yamuleeta. Besigye ne Museveni beemanyiiko bingi byakomanga eyo. Eno bwe badda beeyita mwami Museveni ne bazoganya ebyabwe. Kyagulanyi yaleeta politics w'okuyingira obulamu bw'omuntu munda ng'obyaba akasuku ebyo. Nti bw'oma nkoze ku Zubeda. Zubeda tuli ba comedian. Sikutyobo, sikukwatirira. Oli mukyala mufumbo. Kati Kyagulanyi yaleeta politics w'okukwatirira banne. Yabasindika. Anti bannabyabufuzi bwe batyo Museveni yagamba tewali yagamba beero diyo ezo mbizzi tezina kuba bantu oluva ku live makole kati gwe bakuba Museveni yagala tukuba yaba yejjeko omusango eno omusajja agala Museveni genda omunoonye kale kankobe bannabyabufuzi bwe batyo ajja n'agamba nti ensi eri bulungi ng'olutalo lunyooka. Enfuma gye bakuvumamu ku Facebook omanyi nkugoberera. Abantu banvuma. Bakuvuma nnyo. Buli ky'oteekayo bakuvuma. Wagenda n'oteekayo maama. Neŋŋamba kuba n'abaana abatalina kati kati kankulage ekintu kimu. Ffe tutya n'opostinga bazadde baffe kati. Abammwe owange musiru kuba yazaala nze omusiru. Oba onvuma obusiru oli yanzaala. Kitegeeza musiru. Musiru. Kyokka Katonda bw'aba ayise Dokita T asooka kuyita bazadde bo. Bwe tusoma Bayibuli Katonda ayita Abraham n'amugamba vva mu nsi yammwe. Naye yasooka kuyita kitaawe. Wadde kitaawe talina byamaanyi bye yakola naye okuzaala omuntu aliko obuyite n'oli aba yakola atya? Kyobulaga nti mirembe Maaliya ojjudde enneema oli wa mukisa mu bakazi bonna. Kuba Mariyamu yazaala Yesu. Kati Katonda yasooka kuyita Mariyamu. Maama wange nzijukira edda okusaba bwe kwaggwanga mu ekereziya nga baamuwaayo akadde. Era yali akulembera oba ebyensoma. Bakristu baganda bange mbalamusizzaako. Nze Nakijoba Aneti. Nzize okwogerako nammwe Mukama by'atugamba. Batusomesa wano buli lunaku. Naye obulogo bubalemeddemu. N'obutamiivu bangi wano mutamidde. Abangi wano mugenda nava mu kereziya mugende munywa omwenge ne bakyawa maama. Nina bw'okituuka ewaffe waliwo abantu abafudde nga tebazze mu ekereziya Bannakijoba. Ayogera mazima. Maama. Kyemumanyiiko ebbanga lyemumazeeko baba yatabusa asobola okwogera waggulu tateeka kintu ku mutima. Maama bw'olwala ennaku 3 maama ndi mulwadde genda omirembe. Maama ndi mulwadde genda weekebeza oyo siriimu. Ate nkugamba eki? Abakazi bamugenda mwe bakabakako. Oyo siriimu genda weekebeza ate oli musiru nakyo otamanyi. Genda kufenga omusiru nze lwofa sijja kulya nja kukaaba nnyo enkya bajja kunterayo eminwe. Bw'atyo. Olukiiko lw'ekyalo lutuula. Bafaanana maama. Olukiiko lw'ekyalo lutuula. Famire ekyalo kyaffe. Famire ya maama yonna yeesingako. Bakuzaalawo. Eyo Masaka Sembabule. Kati ekyalo kyaffe nti ne chairman w'Erosi wano wa mu famire. Kyokka bambi yafumbira mufumbira. Kati entale ezimu zijjanga z'abasezaalabe. Kati lumu wajjawo omukyala mbw abaana be babagambye mu balogo. Olukiiko ne lutuula mukyala atabusa agamba baamugabye obulogo. Olukiiko ne lutabuka lwaki baalebudde omuntu. Maama n'awanika omukono n'agamba senga bakuwayiriza obulogo. Nze nga nkumanyi naawe okimanyi oli mulogo. Tebabagoba egindi. Maama wo tebamugoba egindi. Maama wo tafudde wano nga bamuwandisiza ebbaluwa omuntu waddamu. Olukiiko olwakoma. Maama amazima gali mufuula wa. Ye bw'atyo kati. Njagala nnyo abantu. Maama wange tatya kugamba. Yakubuulira amazima gw'omanyi kati nze nange bwe mba siwemudde. Mbadde mu media muno nina byenkoze ebitali birungi. Naye tebankwatako nti ndi kati neegattanga n'omuntu oba ki. Mu bantu bembuulira by the way many people have come to church.
kuba videos enteekayo mubaako ate enteekayo z'abasumba biki nze mulimu z'oteekayo nga ndaba abantu bakuvuma naye tebategedde ky'ogamba kubanga ndaba ogwo gwe mulembe gwa Kyagulanyi emmandwa y'okuwemula etuula ku Kyagulanyi abamu naye yeekanga anti kiri bwe kiti olaba essimu eno gye tulina eva ku mulongooti gw'ekkololo n'empoma empoma loka tomanyi nayo amma taata wange empoma tomanyiyo waliwo bisatellite ebinene buli kye tukola wano ku TV ne radio n'amasimu bivaawo kati saava y'abaana okuwemula kubanga bano abayimbi bemulaba lwaki tubalwanyisa lwaki n'amakanisa g'abalokole gadduka Kyagulanyi eddogo erimutuula ku mutwe ddene Chameleone Bobi Wine Mariachi Bebe Cool bantu balogo nnyo babasabi nnyo naye nga baliko amaanyi ag'enjawulo kyobola Muhanja ajja kuteekawo buli posta ateekeko ate nga takyali fane lwaki nti emmandwa ya comedy eba etuula kwani kati Kyagulanyi okuwemula ne bw'owemulire Saudi Arabia tegeera nti emmandwa eri ku Kyagulanyi kubanga abayimbi balogo oba basabi era gravity musaasidde kuba tannatuuka kwenkanankana Katonda atuula ku basatu oba ndogo erituula ku ki kati gwe tolaba yatunula waadi ebyo abaana ne banda alo baba nga akubiddwa era olwo lwakola press conference n'olateka lasta leero baba naye nga seba abantu bawaga bannabyabufuzi bwe bano n'abamusinga okutegera sebo nga bamuwuliriza bannabyabufuzi wali akaliibwa gye badduka sebo nga bawuliza Kyagulanyi nze nyinza okuwuliza Kyagulanyi sentamu mbu yagenza okusasula emitwalo 8 sentamu mbu aguleya ticket sentamu tabu wetu akuba kati oli mukola interview ne abamanya n'abali ku kamera bamanyi Kyagulanyi tagaba wende 10 naye agabe choke ne muwogo bogende uwe bakwa ani ebyo ate Kyagulanyi nawe kasomo nawe kasani bampe obutwa nze kagumba kanupu kesinga okutya nze Dr. Tiamale sitya bidudumu ani anvumye Katikkiro yanvumye omuntu atavuga mmotoka atagenda ku petrol station kunywa mafuta tanvuma omuntu alina omulimo kati bwogenda ku profile yankuliko worked at Radio Simba worked at Soloti worked at Bukedde worked at State House olabako video za hamu BBS ngampemula aba bali Dubai abali mukwasa mamwe emirimu gy'abawula abo bamala kuonona mirimo wane waabwe emirimu wajiri Uganda abaana bagende bolu tobawagira kati ku New Vision nadde nyumya n'omusajja nanga nti emoloka ezo n'oziraba twabula ba driver abazivuga ngati wali ba driver atugaba emitwalo 7 naye kuyingira ku Bukwe batalya mukwatanywa mafuta ye takola ate ogenda mu restaurant n'osaba emmere wayite eddakiika ng'obuwola bwetoolola ssebo n'omukama ninjagala mmere leka tujje n'ojjayo akeetaano tetulina kyenji ne bufuluma ne bugenda n'otunuulira kati ne busaza passport ng'emirimu gyabula mu 7 gwe mumanyiira ajja vaako nga tokyasobola kukulula sitaadi ng'ovuga booda kubanga ekigambo kye bayita ekisa kituula with time kiriko obudde. Most of the definitions in physics are bound with the word time. Velocity is the rate of change of speed. When you see the word rate, that's respect to time. Speed erimu time. Distance erimu time. Momentum erimu time. Ekisa mu 7 kyaleese mu Uganda buli omu okukola byayagadde. Ne muvuma, ne muwemula, ne mujerega. Kyagulanyi n'agenda ne yeekubye ebifaananyi n'emmundu n'akomawo. Oyo aba akolagana ne mu 7 zaawo zetoza kunnimba. Nubian gwonyumyako naawe. Abo baali bayimbye bayaga tobaleeta naawe. Tonyumya bayaga. Omuntu yali akutte omusokoto gw'enjaga ne yeekubye ekifaananyi. Era mwegendereze bye mukola leero. Ojja kwekubya 3 y'embizzi mbulago yasuuna bbeeni enkyosiramuke. Bajja kuba wekimuli. Ndilane bakuba wekimuli. Abantu bakola ensobi leero abaana bali ku TikTok bakola video nga balaga empale kubanga baagala views. Enkyo ojja kwagala okwesimbawo. Kye nagamba Donizera. Omwana we bambi enkyayinza okwagala ofuuka Senate mu America. Ne bajja ebifaananyi ng'alaga akabina okuli ebinnya.
ne bakuba ekigo. Mwegendereze bimukola Kyagulanyi byali ebimu Kyagulanyi yandibadde omukulembeze omulungi. Naye bulijjo ng'empisa y'Abaganda okumala gadumira buli kimu kuba mwagala ebyamangu. Ofubutusiza omuntu eri mu njaga zze abadde mu kulwana mu kwekuba ebikonde ennaku zonna zijjudde enjala mbu yajja akwata obuyinza. Uganda olowooza kidanda. Kyawandiikibwawo nti abadde anywa enjaga tasobola kufuga. Bameka abakanywa enjaga ne bakulembera ensi. Tongamba Obama. Omanyi mulina olugezigezi. Obulamu bulina ekigambo kye bayita preparation. Bw'osoma Bayibuli, Adamu bw'amala okwonoona, Katonda ateekateeka Yesu emyaka giringa mu 1,000 mulamba. Tewali kintu kimala gajja, Katonda muteesiteesi. Before God forms, he prepares, he forms, he creates and establishes. Those are the 4 layers for God to okuteekawo ekintu n'okiraba. Kati gw'oli avudde eri mbwe MP akutunzeewo ebibinja by'abavuma. Buli amugamba ko oli musiru. Nyanzi nga tebamuvuma, abaana ba Nuupu tebavuma Nyanzi. Kuba bamumanyi abagamba abasiyazi bali mu Nuupu. Oyo ye ne bwa postinga ki? Gashumba yabavuma ne bamutya ye yalagira oyo mumute. Akati Uganda is a part of Africa. Toyinza kuŋŋa nti ogenda kunula Uganda nga Kabaya tanaaba. So kugenda onaaze Kabaya omusale n'ebirevu. Nze namala pise nze mu kunsonga lwaki siwagira Kyagulanyi. Ate nze nalonda ku Besigye. Kyoya kyoyagala kiza bw'amaanyi negendedde. 2016 nalonda ku Besigye. Nga nina effujjo omundowooza gavumenti akyawagira opposition. Naye omukyala Musumba Sala in fact yambuuza ekibuuzo nga Tobbi Museveni omuwala mpa kitaawo ku nsi yakola ki? Ekyo ekibuuzo kyammalamu amaanyi. N'olwaleero kitange capacity gye yalina n'emyaka gye yamalawo omulembe gwa Amini mugamba gwali mulungi nga teyazimbako kalina. Abaana boonoonya ababooda tutandikire ku bavubi. Abavubi omuggo guli ku nnyanja leero. Naye emyaka gavumenti gyerwanaganye n'abavubi ng'ebagaana okutegesa kokota n'okutega byennyanja n'obutwa ne bagaana. Baali balowooza ekisa tekirikola ki? Boda zitukoze bezaagala. Babagaba bawandiike ne bagaana. Bakula sitaani. Ne bakolobola ekkubo, ne bakola effujjo. Ne batomera, ne bakunga, ne bakola effujjo, ne bakuba emmotoka. Buli batta omuntu eri waggulu. Balowooza Museveni tabalaba. Aligenda omulala najja. Kubanga emirembe gikyuka. Ensi ekyuka. Bw'aba Museveni mubi. Museveni akaddize sirwana. Museveni naye byakoze Uganda atwavuwazza kituufu. Yasala omwanya ebbeeyi kubanga amazima buli woleka Abaganda emmwanyi ne zirinnya nga bagula Sahara nga bawasa abakazi abo nga banywa emyenge. Ewaffe ku mulembe gwa Besigye 2 abantu baasibanga bavuga pikipiki. Anti sente weri emmwanyi weri n'azisala ebbeeyi vanina n'amussa ebbeeyi ffe tumulina ntumutunda bbeeyi. Kubanga gavumenti si nsiru ne Kyagulanyi bw'ajja tayinza kulinnyisa mmwanyi bbeeyi. Tasobola kufuga Abaganda balina sente. Kasooli bw'alinnya nga bamusala. Kyagulanyi nti Muganda. Kyagulanyi ate nga wasa Munyarwanda. Lwaki teyafuna full figure? Ye yaliwo. Kati ate obwo tugoba Abanyarwanda mu Uganda ng'ate mukazi Omunyarwanda. Ebyo politics byabwe ebyekigwagwa nze namala P7. Walonda Besigye mwayimbanga ezo ennyimba. Anti Besigye ajja. Mwamanzi wandiika. Effujjo ly'abavubuka naliba ku university mbunenda Besigye. Kati yali yakasangati. Abantu gyali abantu ebakuba amasasi ku lwa Besigye n'abakutuka emikono. Byakomaawo. Musumba Sala we amukiwunya agamba ndudde mu kiwunya nagamba ngo omuvubuka mukwano gwa. Ngati yagamba yaludde mu kiwunya amaze emyaka nga 2. Agamba omuvubuka namugamba nga mukwano agamba omuvubuka wali mu kiwunya we namugamba gogobera Besigye lumba likube essasi. Mbu Besigye buli wabeera bwe bali erubaga essasi ne mukwata oguna kati mulema. Ajjukire bigambo bamugamba. Okuwagira si kibi gavumenti ekola ensobi naye ki ekikuvumya Museveni? Lwaki ovuma Jeneti? Temukoppa bazaake. Bazaake boolaba bannabyabufuzi. Asuula milioni 10 kitaawe n'azironda. Omuntu bw'agamba nti Museveni mutemu. Bakabaka ba Buganda abaatugumbulanga abantu. Obukulembeze kutta. Kabaka omulaba nti mulwadde. Obukulembeze kutta. Ate kiti.
Abaganda badimanika kabaka waabwe agende. Abaganda kibagende ate no basiru nabagamba olinga Katikkiro agenze ebweru nti banne mudduke mugende ebbanda kabaka gyali Katikkiro agenze ate banvumeera. Bagamba Katikkiro asibidde kabaka mbuwambe. Katikkiro na posting ati banne ngenze Boston. Nange nenziruka nengaba ne mudduke ebbanda mujjeyo beene ate banvuma. Ate era nojja bwotyo era no postinga. No gamba nti bane muzeeyi agenze omukulu alayira. Kyagola jaga bamubba entebe ne go bagibbako ali kamocha eyagibba ali nakasero otambuzaawo bigera ate waliwo n'ensiko jja weebuzaabuze yagenda nga luta alayira bagamba bagitime entebe. Ebyo byakubuzaabuza abantu. Bayibuli ega nti okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira. Lumbuye byayogera alina baasiriwaza bangi kubanga waliwo ebigambo bisatu: knowledge, wisdom, understanding. Understanding is to stand under. Kyova olaba omuntu atatudde tasobola kuyimirira. Kyova tugamba we are sitting for exams of PLE. Why don't we stand for exams? A parliamentary seat, a chairman, waliwo entebe. Kakati okutuula kikulu. Bw'otuula wansi w'okumanya kwa lumbuye ojja kuyimirira mu busiru bwa lumbuye. Ajja agambe Kagundi afudde, kabaka afudde, gundi agizewe abantu waliwo ababitwala nti byaki bya ddala. Kakati ebyebintu tobinyooma. Bw'aba Katonda ampadde obusobozi obusobola obbayingira kuba si buli omuntu abulina. Nze Mukama ampadde obusobozi obuyingira mu Kyagulanyi naga nti akavubuka kannyingidde. Ekyo tekijja lwakuba nti nkeera kulya mmere, ekyo nkikolerera mu Katonda. Era abakikola nga bakikoze ku lw'amaanyi gaabwe bagwa. Kubanga bino bya mwoyo. Kyagulanyi aliko eddogo ly'enjaga n'okuwemula. Goliko lyaki? Dr. Tyamale ndiko omwoyo gw'ekijaso okusobola okukyekera ne bw'obaani. Bwe nayogera ku Pastor Bujingo alabanziriza. Ani gwataddizanga. Olowooza ki teyanziriza? Oli mutabani we. Bangi batabani be yali akubye n'asuula ku ttaka. Nga ne Martin mwali. Martin. Lwaki tasobola kunkuba? Lwaki atuma butumi naye mwana oyo banne omwana oyo. Ekisa kibeera ku muntu. Ronaldo abaddeko ekisanga bw'okwata omupiira oguwayye kubanga yaliko emmandu eteeba ki. Kigenda kimuvaako ebiseera bye bamuwa omupiira n'omulaba kati nga kuba akuze. Ekisa okumanyika ebyo nabyo biba myoyo okumanyika. Abasajja waliwo omuwala yajja ku baana bano betukolako aba masturbation abaki. Omuwala yajja n'atuga abanna nze nga mundaba ndi mubi naye tewali musajja ampisa ate bonna abasajja bafumbo n'amaka gaabwe ng'onoonye. Kuba ng'aliko omwoyo gusobola okuleeta abantu ne bamukwana. Kati nze Dr. Tyamale among many ndiwo kutaatira mu kulembeze wadde mubi. Omukazi bw'aba agenda okuzaalira abantu abakazi beetooloolawo. Kubanga omukulembeze tomukunamya. Kibi nnyo Kyagulanyi okuyimuka n'ayogera obuziina bwa Museveni. Besigye kyatakolanga oba inguli tulinawe. Zaake kibi nnyo okugamba nti president wa an idiot. It talks volumes about our nation. Bamuwa ssente n'azikasuka ku mukolo. Lwaki tawo yazironda n'okukasuka ssente nga omubaka wa parliament, speaker, namba 3 akuwadde ssente gw'omuvubuka w'emyaka 21 akulembera abavubuka n'ozisuula. Kiraga okunyooma obuyinza wadde bali babi. Lwaki maama obwo omusanga atamidde tomukuba luyi? Anti maama. Kati bwe tugamba Bayibuli egamba otyanga kitaawo ne nnyoko. Kyokka ate era egamba one word for a wise is enough. Ekyo mubuli ngero yakiwandiika Solomon. Lwaki yagamba bw'atyo? Nti every Jewish word Bayibuli yawandiikibwa mu Yudaaya nezzibwa mu Lugiriiki oba Oluyonaani nezzibwa mu Lulatini ne mu nnimi endala. Naye originally ekigambo ky'Oluyudaaya nga ne Sulumani yali mu Yudaaya kiba n'ennyinnyonnyola nnya. Kyali ekigambo kimu kyaffectinga financial life, social life, physical life ne spiritual life. Ekigambo eki kuba kirina ensonda nnya. Akati olwaleero bwe tugamba kitaawo ne nnyoko tutandikira ku mami ne daddy, the fountain of authority, ne tudda ku bakulembeze abalala abagenda bateekebwa mu kkubo ly'omuntu. Kuba buli muntu alina ekkubo. Headmaster,
chairman LC1 senior woman class monitor landlord jukira landlord aliko ne Katonda is our lord lwaki omuntu atabeerako erinnya lya Katonda your majesty your worship ng'ate muntu abo naba abitiibwa kati nuupu n'obunuupu bwayo ekuba ab'ebitiibwa nga buli muntu emukkakkanya n'okumuvuma n'okumuwemula nti ekuba Katikkiro n'ekuba Nnaabagereka n'ekuba Rwema n'ekuba Shiba n'ekuba Vinka n'ekuba Gundi n'ekuba Museveni n'empuuga avaawo n'awanika emikono ne bannabaana nga banvuma oluzaki nuupu yakoze ekitebe ekyokubiri nga tebakyagala kugenda wali wabaawo bwana bwa social media bulaba ayingidde nga bumutandika kati buli Kazibwe Bashiru anti bagamba Kazibwe tabayambye kati kyova olaba nti bw'otunula Babu Wine abamuli okumpi banneto simanyi oba wano neto omumanyi kivubuka kiri enjaga yakikkuba because ebintu bino temubirabira obukulembeze eddogo oba Katonda buli muntu ow'amaanyi aloga oba asaba ovumirira abaana bagenda ebweru abaana bagenda ebweru bangi era bw'ogenda ku kisaawe buli lunaku wabeerawo layini gy'otabala ey'abaana abayingi abagenda Arabia ejjula n'ennyonyi endala zonna ne zijjula abaana abava wano bakulaga nti wanti wali mirimu omwana akeera ku makya n'anoonya n'atambula n'adda mu ofiisi eno n'adda mu ofiisi eri mwe mugamba emirimu anti balowooza bonna baali tebanoonya mirimu weegi baagala kugaggawala balowooza buli omwani bwakugaggawala bw'alaba nvuga benzi alowooza nagifuna mu kusinika binnyo Museveni yakuwa omulimu ku Bukedde ne ku Simba yagumpa ne ku BBS yagumpa kakati buli mwana alina essimu bweti eri mu miliyoni namba yazijjawa emirimu gy'Abanyankole buli mmotoka etambula wano ya Munyankole nkumenyera abagagga Abaganda n'Abakalamojja kati obyo byakwekwasa bw'obulwa akabina teweekwasa njala nti yakamalako ebyo byakwekwasa omuntu mu bulamu ateekeddwa okukeera okusi buli omuntu ajja gaggawala era bagende kino njagala bagende bo bennyini bakomewo nga bakakasizza nti ensi siiki ensi ejja bakunya mwagala ebakunye bayige mu mathematics bogatta 10 ne 10 ofunaaga mu bulamu bwa bulijjo zigatta ne zigaana ovaamu kati bo baagala bagatte 10 ne 10 bafuna 2 buno bulamu si mathematics abaana oyagala gye bagenda babere progressive Dr. Tyamale ndi mumpi nina ebitege ndi successful waliyo omuwanvu avuga boda bambi tokiza baana kale waliyo omuwala omubyayi n'obufumu nga ddala nabatanzi tafumbirwanga tirakolanga mbaga ne osanga obwana gumwasomanga nagwo okukyafu oguyina amabeere amanene guyina emmandwa ne bagukuba embaga anti bya Katonda akati abaana boonoona emirimu era abaana bajja mu inbox Dr. Timfulina omulima amazima nga nsobola bafunira ani gwe ndikomendinga omuntu awe omwana emmotoka ne wayita emyezi egi nakubire nti yabuze nayo nze nzire mu kulibwa emmotoka z'abandi abaana mukwase boda alipootinga leero eno wiiki ekyatadda abo basaza passport bagenda wa ebweru omulimu gwa boda gwe mulimu abantu gwe bakola ogutaliiko musolo boda tayina musolo guliwa Uganda abantu bawo musolo egutya mukwano buli kyatugula tuwera kati njagala otandike tubale njagala mu bulamu tambulanga n'okumanya kubanga ojja kkaayana ng'okaayanira bwereere enjuba tetambula ensi yeetambula naye omuntu wa bulijjo mugamba nti enjuba agirabye wali ku makya ate kawungeza agirabye ate n'omugamba nti ensi yeetambula ajja kugamba nedda kiro sukaali yammeka kati simanyi ngula kasawo kasawo kammeka 15 mu mmeka akasawo ka sukaali tudde ku kiro omuntu janyo wa bulijjo yammeka yanya ya 3 tubale nti ya 5 bw'oba oguze kakira oba nnya 5 kuliko omusolo gwa mmeka simanyi katogamba nga tomanyi ate noga nti owo omusolo oteekeddwa kubanga ogumanyi bannayuganda ekisooka tebamanyi tebaagala kumanya ekyokubiri kiri bwe kiti wulira mu Uganda abantu abasasula omusolo be bantu abakola ku bizinensi abalina emirimu abavuga emmotoka
abalina tini namba kati gwe ow'omusolo kati oweera abantu nga emitwalo egi kuba mu Uganda bwe tuba tuli miliyoni 5 kuliko abantu nga miliyoni 1 abawa omusolo abala ffe tubaweera kubanga mu nsi z'ebweru owa buli musolo ate ne ku bintu gubeera kate nga mungi tubale kilo ya sukaali eriko nusu ebi omuntu tubale nti kale anywa nnyo kilo za sukaali 10 mwezi ezo ze 13 sabbuuni bwabeeredde wali ku 13 meka tuve kati walinnye ng'aliko nusu 2 omwezi ayozesa box ojja kwekanga buli munnayuganda omwezi awe 10 ezi naye ng'ayagala enguudo ennungi ayagala buli kimu katamanyi kati era Museveni kimukolera ne Bobi Wine kimukolera ate Bobi Wine kimukolera wa anti ofuga abantu abateeso kati naawe tomanyi musolo guli ku sukaali naye ogamba waaki mpo musolo kati gwoguwa kubanga gwolina tiini namba naye omuvubuka ali eyo n'okunaaba amala wiiki tanaabye naye baamugamba nti ku byogula kuliko ki anti ayinza okgenda n'agula olugoye anti olugoye luliko ssente mmeka emitwalo 4 nga kuliko omusolo teziyinza kuwera giwera kati kuba obusente obuva ku musolo ogwo ogwa bulijjo ogw'abantu ng'oggyeko bano abapayers you earn VAT biki buba busente butono kuba oyinza okwambaza emmotoka emipiira miliyoni nga 2 ne bakusaba VAT nga gira emitwalo nga 7 kati gwolwowa kubanga okola service n'owa naye kateebereza omuntu ali mu kyalo oba omuvubuka Nuupu agoberera agula engoye omulundi gumu omwaka sukaali anywa mu hoteeri mafuta kibiriiti biki omwezi ng'awa nusu nga 14,000 naye ng'akaayana kubanga talina kya so njagala mbabuulire baganda bange nze ndi mulabe w'omuntu ajja n'akusiriwaza wano abanambooze baavayo ne bavumirira olanya muba mututte ebweru ku ssente z'eggwanga nambooze baakutte emitwalo 18 egya $, gavumenti n'emutwala ebweru okumujjanjaba Kyagulanye emmotoka gy'avuga bwe ba bullet proof tosobola kuyingiza mu mmotoka bullet proof nga si magye gagikkiriza tosobola kati saagala kubuzaabuza bantu saagala kubuzaabuza muvubuka muntu omusemu false hope kubanga hope according to the Bible hope carries a meaning of two. Hope is confidence and expectation. Kubanga kati bwe nsuubirira mu Kyagulanyi kitegeeza expectation yange ne confidence yange eri mwani politics tagenda kuggwa Kyagulanyi tagenda kuva ku opposition abaafu bajja kubeerawo ebbanga n'abafiire Dubai abali mukunda bawaliwo n'abanda bamwe n'atera okufa kuba mwasalawo bubi twabagamba ne mukola ki ekisooka be mugamba nti government tebayambi batoloka butolosi ne bakukuta government bayita ku kisaawe abaana bayita Kenya ne tulina boda anti wulira kati kankubula omulimu ogukyasinza okufuna nga ate n'abantu trafficking ate abantu bennyini ne beweerayo ssente ne babayisa mu makubo agappanya abo abawala ne bamulanga poliisi ebeerako booda nnyingi ne zivundirako omanyi lwaki zivundirako leeta kaadi tukuwe booda ng'agirina anti ziba za looni ya looni naye ebaayo osobola ofuna photocopy naye abamu abeera ne piki talina kaadi ze zivundira awo neba ne poliisi lwaki eyonoona ebintu ngati tuziyitako nogayira bapiki z'abaana ezifunda kubanga tomanyi bannanga obutamanya ayasaamirire oba agenda akole nze Dr. T Mukama alina kyampadde ne Museveni mugagga ne Kyagulanyi mugagga ne Zubeda alina kyali bw'oyasaamirira eno ensi etambula ensi yasaamirira ensi ekuleke Kyagulanyi abaana be basomera mu masomero yabatwala ne mu masomero nga tebalina bubonero bujyayo kubanga alina erinnya ati muvubuka munnange ensi tegenda kuyisa nga nnyoko bw'anaakuyisa nnyoko yakkuza ekyejo ne Museveni abakuzizza ekyejo mukera ku social media kwasama naye omulala alijja nga tosobola kuwandika gende Dubai opostinga ekifaananyi ekiraga nti Dubai enswera yagudde awo bakunone gende wa Putin simawanga ga Europe obwavu obuli e Russia kyokka ze ensi ezisinga okuvaamu gaasi n'amafuta naye obwavu obuli mbannansi gende okyogereko gende China China Korea amawaga mawanga Facebook eri restricted naye kati wane waffe n'omusiru alonda kati mu America lwaki wa boda alonda bw'asula enjala gavumenti mbi bw'akkuta ekikomando Museveni abeereko tugende mu Q&A tosobola kubeera naye kulamba nga mwogera Q&A question and answer omanyi anyumira nnyo omanyi ndi omu mu bafaani be era
abatamwagala mu bannange ate ekirala bannange biko tata wange omanyize mu comedy njagala kapale oyo negundi oyo ne bali babiriga banyumira abula yali dolibondo yansesanga neddikani badde mukole ku sente mugule banyama ku bubenzi bannange tukoye toyota oguli otanyoko siyenta bannange simanyi kumanya Zubeda oyingira otaboti oyingira tabondi nogula paso bannange abantu mufune omuntu basibadulire temujja kukola bano fena bade akatuvuga benzi ate kiki olwokuba bakwadde sente ziranga benzi olowooza fena tugenda kuvuga benzi obadde agala sana agule benzi ogula kawundo milioni 5.5 enaku zino gitunda 7 anti ekisinze ekika waloneza 12 naye kyoba okola genda ogule Volvo milioni 3.7 oligona agisaka jagati motoka milioni beera n'obulamu obuli unique nze Dr. Tiamale nyimira wali mwene muyimirira wano sigenda na muyeyo benzi we banga bagikwa kubwerere kati kankubule ekintu kimwe anti era ogifuna kubwerere nakye nawaayo tewali kintu kya bwerere bw'olaba omuvubuka atakola ng'alina buli kye weegomba kebera akabina oba kalamu nze twatuula P7 ne batugamba tuleete ebitooke tusimbe buli P7 yagendanga ekibengo twasimbanga olusuku nene ntuula ne ngamba we naleeta ebitooke ebifaanagana ebyabannange ebbanga bwe linaayita sijja kusobola kumanya kitooke kyange naleeta ndiizi n'olwaliro ekyange nkyakimanyi kubeera unique nze sigoberera kyakaali sajja mu kibuga kusinika mannyo nze siri waanayingi namala P7 nenfuna points zange siyinza kugoberera Kyagulanyi Museveni akaddiye mumuleke awulira Museveni ebibi byakoze Uganda singa mbikutotolera bingi naye akaddiye olina kyomanyi iyo gamba nze Zubeda era singa mpite wagenda kadde Kyankwanzi Kyankwanzi sigenda Kyankwanzi naye abakomona esiri komona kati ffe tuli baana abaweereddwa Museveni naye siri wa family era siri munyankole naye mwebaza olw'omukisa guyampa okujja okundaba kubanga yampeerera n'ensoma n'entuuka wano ng'ovuddeko ekyo kisi ekimumpanyisa kuba ne Lubongo yabamutwala mu Harvard n'asoma naye ate yadda ku sayidi era amusaasira tumwi abaana b'abasirikale ate agenda bamuvume nezaake 10 yali ali akakivala agamba muzeeyi londawo 10 lyange eryo lwaki yazigabira ababooda badda byafuzi baffere tugende mu Q&A etuve ku tobire tujja kuva wano kano nakanyomero mukwano saagala okalowoolezeemu owasaddi nkyanoonya kubanga okunoonya bagamba nti who finds he who finds somebody to marry gets favor kati favor oba hona kyambalo nti oli bwajjaawo no ng'alina kakoola tumanya nti yo father era akatebe ke mumuwa kanjawulo kati Dr. Tiamale nina okweteeka mu kifaananyi ky'okubeera honorable noonye kubanga omukyala gw'onoonya abaggo oba onoonya ggwe nsamba omupiira nga njagala kuteeba simanyi lwe naateeba naye ndi mu kusaaba nsimanyi lwe nja okufuba okulaba nga oba mu y'ekyenda oba mu y'ekinaana so nkyali mu time frame enoonya kuba obulamu buno bwe tulimu si bwangu ate siri mugezi mu byonna ng'ebirala osanga bakyanyambako abantu befuula bakawagga nyinza okuba nina ebigambo bingi nga mukwano ndi mubi nga nja kujja obufumbo bunfeeko mu posting ku social media. Bwe nali njogerako ne Bruno yaŋŋamba ayagala omukyala ng'alina akabina ng'omutwe gwe gutegeera ng'ajja kuwa jjajjaawe ekitiibwa. Omukyala gw'oyagala aba afaanana ati? Omukyala gwe njagala omuntu asobola okukaalinga success yange. Njagala Tobbi. Omulala. Njagala Tobbi omulala. Tobbi omulala oyo gw'olowooza ki omuntu avuga tuleera omuntu ogwo gwe ne bakuteeka mu paso n'okankana bwoti naye ng'oli kale tuleera Nyankuba yeewetamu neetebereza bbaasi mira eri wano waliwo eri wano waliwo esunudde ziti olina ozitunulamu osale bwoti ng'otunula bwoti kati Dr. T Katonda alina kyampadde mu ggwanga si kyangu okuyimira mu baana abo kati nina okufuna omuntu ng'asobola kubanga oyo yennyini nnyini yasobola aba yenze
ayinza okuba tayogera ng'ali na bbali awo naye nga Tobi wakubiri atudde ye Janet nkufunye nnyo buli muntu yandinoonyeza omukazi ng'ani nga Janet wagwako mukwano emirundi mingi ne nnubukira nayo olwo namenyeka olwo nakubawo amamwa siri mugezi mu buli kimu because there is sexual life, physical life, social life, spiritual life ne financial life. Oshokuba nti ndi serebo bani na volongo terika abantu bangi. Tekigana nina amagezi byonna. Waliwo ebinnema nga nalina okutuula wansi. Ffe bazadde baffe baatukola bubi. Baakula batugamba sex mubi. Ate ne bakuwa entengo ogenda osike. Olabye? Kati bye twakula nga ne batukula nga toyingira mu kisenge ky'abawala. Atoge omuwala badokota ni. Kati olaba mama amanyi gwe nasuze naye. So singa baava buto nga bantendeka nti ekintu kino kirungi mu budde bwakyo. Nandikuze nga abawala ndiyozidi kubbo. Kati lwaki tugwa baserebu tujja ne kubanga tulabanga ku bakazi, tulabanga ku mukazi ambatambula atalina mpale, tulabanga ku pornography, mwayingiranga mu kibanda n'olengerawo katono. Kati you are introduced ku buli kimu nobeera overwhelmed. Nokola ensobi z'otalabanga nako. Kati nentula wansi ntandika okuyiga. Wali okuteeka ku mukyala wo ng'ayenda. Girlfriend anyway. Watu wasangako. Si wasangako. Naye ba girlfriend ebimu ku bintu kizibu gamba nti girlfriend omulina wekka naddala bano aba media aba usanze ku social media. Gwotatemye mu kibira nti omusaze n'omuteeka ku gaali n'omutwala ewaka oba omusanze alina gy'akoze atya. So n'obulwadde gye buli ebyokwegendeza nebaza Katonda sirina bulwadde ate nga nayendako. Paka lwe nateerera mbulokozi n'entandika process y'okuwona. Sinnawona. Okyawona. Nkyawona kubanga ojjukira abakazi bonna bobaddeko nabo mu mukwano. Ennamba yaabwe balinga bameka. Nkwatako mbugalo. Bw'onyiga Tobi okomawa? Nyiga. Nina obunafu bwange. Buli muntu ow'amaanyi alina obunafu. Kati ky'oba olaba nti lwaki mpakanya Kyagulanyi nti gundi Ashibaga teyayogera bunafu bwani? Ate nga amumanyi. Kati Kyagulanyi ayagala ayogera obunafu bwaffe mu bantu ng'ate ne leader of opposition gw'ayina bamukubirako amasasi ku omusajja. Bw'okwata mukazi wo oba girlfriend nga n'omusajja omulala red handed okola ki? Waliwo ebintu nga kyokola okimanyira awo. Osobola okwagala mukwano gwa mukazi wo singa abakubye. Abasajja tulina emize naye osigala onsobola. Omanyi ffe tutendekeddwa ku musingi gw'ekkanisa nti nteekeddwa okubeera omugumu mu Katonda kuba sirina kye sisobola kukola bwe siba na Katonda. N'embizi nsobola ogikwata bwe mba seegendereza. Bapasita bakwana endiga zaabwe bakwana abakozi bakola biki? Gwe enkya singa weegomba pasita wo osobola okugenda n'omugamba ekigambo nti pasita ekituufu? Nsobola bwe mba nyonoone nze sirina kye sisobola kukola bwe siba na Katonda. Bw'osoma Bagalatiya 5:22 waliwo ebibala 9 muliwo ekyokwegendereza, obugumiikiriza, okwagala biki, bwe seegendereza sirina kye sisobola. Togamba nga tisobola kusiyaga. Kyagulanyi n'asinga okuwakanya abasiyazi. Olwaleero eyitala abaanonye eki? For real, ate eyitale waliyo baki? Bonna baliyo basiyazi. Ezo ensi muganda wange. Canada. Bw'oba wakafuna bw'oti omukyala bw'oti nga ogudde naye mu mukwano olowoozaako ku kintu ky'okwekebeza n'ogamba protected and protected ogenda naki? Oba obwongo bukufugirawo n'ogenda n'owesanga ng'ogenze nga toli. Kaakati waliwo abasajja nga mize gyaffe nga bunafu bwaffe. Naye nga bw'ojja nga ng'omaze mu media emyaka 10 nina bye sikyakola naye nga nakola ntya? Nabikolako. Era ndabula abaana abakajja abasema bakididde abasema negendera obuleko kikido yazina mwegendereze kuba ojja kukola ensobi ate oluuso oyinza okukola ensobi ne bakuwa red card eji. So twagwirako abakazi naye olwokuba Mukama agenza atuyamba emyaka gino sikyabikola ne lubadde lugendo oluwanvu. Museveni yakuweerera n'osomera omwenyumirizaamu nnyo eggwanga lino ovuga benzi buli kimu okyenyumirizaamu kitegeeza oli musomi ate oli musajja omutegeevu. Oli musajja si nnyo ndiko akato abasajja abagezi nze seggona oyo seggona seggona nze tomwesimbamu medadi nembewunya okulaba nga balemera mu bubaka wa parliament singa oyo looya oba mulamuzi ku lukalu lwa Afrika nebo balemera mu Kyaddondo mu kubuzaabuza abantu n'okugenda ku NBS ne ku BBS okubuza mambo. Tuyambira abaana baffe wano abataasoma otuwe kano ka sentence mu Lungereza.
omuntu lonna bw'olutegedde naye ng'omuntu asobola okulutegeera. Nze bwe nzija ne ŋŋamba mu Luganda nti Shamimu ndi mukyawe naye atafaayo. Kaakati anti kati nze ndi musajja ate gwe Shamimu. Mu kikyo nti Tobi ndi mukyawe naye sifaayo. Okituwe mu Lungereza abaana baffe baagala kukimanya. I'm chucked but I shrug off. You're chucked but you shrug off. Fatubatadde temina kyo. Naye ate tokoleke nze nakoma kusoma oluzungu mu P7 nengenda mu technical. Ebintu ebirala binanne. Oba technique gye batamanyi bakimbeera n'olubaawo. Pronunciation z'ebigambo ebimu mu butuufu okuba tebabinsomesa. Mbasizitegeera kyobula ntera nnyo kola ki? Okuwandiika. Technique njibagambira yo siri mulungi mu luzungu. Nalukoba mu P7 nenyingira technical ewatali luzungu. Ebimu ngwamu bigwe. Kachobula nyinza obutaba mulungi muki. Naye kasito kituwa. Nze Tobi siri mutuukirivu. Naye akatono ke nina nkawa abantu. Amina. Naye mu mpale ninga nina Rose ekyo kyoto kira. Kimanyi. Obaako oba okyamwegomba. Ai emower. Amina.